Mukwano gwange nkutumiddeko ekibuuzo kyaffe kiri nti lwaki bankuba kyeyo business wetuddayo e Uganda zetukola zigwa. Ekisooka abantu abasinga tetutwala budde kunoonyereza. Muntu obeera mu kiyumba n'okola emyaka 2-3 kwena naye n'oddayo nga tomanyi na business kijja ogenda kukola. Ensonga eyokubiri, waliwo omuzimu oguli ku kisaawa Entebbe. Ndi kasitoma okutuuka ku kisaawa Entebbe what? Omuntu abadde agoberera masaba ku business tips ku YouTube, osomedde bange emyaka 2, abazze okukima, abatandika okusomeramu deals, ogamba bino, masaba yabadde yeyogeza ku Facebook, babeera banoonya likes na comments. So, tips generally nkukubidde motoch, business generally nkukubidde motoch, nti ugenda kulunda, kola bino na bino, n'obisula wabali, ne bakusomeramu ebintu ebirala. So, ekyo nakyo kikuviirako, okubeera nti tolina decision, tomanyi wa ogenda kuteeka ssente. Ensonga eyokusatu, yandibadde nga esinga, being extravagant, amalala. Nti abantu bangi wetudayo Uganda twagala okulivinga obulamu bwetubaddemu, twagala okulivinga obulamu obutatujyamu. Olw'ensonga abantu bangi tulina wifi zaabwere, abawala muli bangi eyo musula mu rumuzi za kabi obulungi. So omuntu n'odayo Uganda ozeena emiliyoni 5 naye naawe oyagala okusulanga w'obadde osula w'omuwarabu. Olina miliyoni 5 oyagala kusula mu nyumba ya double room self contained 225, tekuli mazzi, tekuli masanyalazi. Kitegeeza wetese mu level etali yo. So njagala gwe wena nga tonaba kuddayo Uganda, fuba nnyo okunoonyereza, noonyereza ku business gy'oyagala okukola, omanye dynamics zaayo, omanye obuzibu ki obuzirimu, omanye kiki osobola okutandikirako. Wetuddayo Uganda tugezeko okulivinga under our means. Nti oba level yo osobola 10,000 gy'oba oli osasula. Tolaba masaba nti olw'okuba azzeeyo ali mu kulya masape, olowooze nti olw'okuba masaba ali ku social media yeerabisa, yazzeeyo ali mu kulivinga obulamu obulungi, naawe n'ogamba kankole nga masaba byakola bampaane. Gwe tomanyi masaba abadde asavinga ssente mmeka, tomanyi masaba alina mulimu ki omala okumuyingiza ssente, kati gw'oyagala okulivinga nga masaba. So kye mbasaba, tugezeko okulivinga under our means, okusipeninga ozzeeyo otuuse emyaka 2, omuntu mazi tomulaba, omukubidde essimu, masaba nsanga wano nkuweemu. Naye ng'omaze emyaka gisukkamu 2-3 toyogera naye. So bamikwano, tugezeeko okwekontrolinga. Abantu abasinga tulina kye tuyita money temperature. Ndi saawa zino ssente z'olina ziri ku akawunti e Uganda. Woliddayo bwoti no, ne bakwasa ssente n'ozijja ku akawunti ng'otandika okufuna ebbugumu. Nga ssente enkeero gamba kaŋŋendeko emulungo, olulalo gamba ŋŋendeko ku lido, olulalo gamba kaŋŋendeko enabugala. So okomekereza nga kwegamba tolina na kiruubirirwa ky'ogenda kukola mu ssente zo. So mbasaba tubeere bakakamu, to living under our means, okusula mu ruumu emu kyekitegeeza nti towesobola. Ssente ezo zewandukutte okupangisa eruumu ya kabi, okupangisa okugula Entebbe yakakadde akamu n'ekitundu, okugula omufaliso gw'emitwalo 8 tuzongere mu bizinesi. Bizinesi zaffe zigenda kusobola okukula. Tugezeko okubeera bagumiikiriza nti omusaala gw'ofuna 89 ogenda kuddayo okukola bizinesi, si ogenda okufuna. Bizinesi esobola nakumala myezi 3-4 nga tofuna na 200 amagoba, naye ng'oli mu kuteekamu buteesi. So fuba nnyo, tomala budde olunaku lulamba onoonya politics, noonyayo ebintu ebikuzimba osobole okuddayo omanye waawe ogenda kuinvestinga ssente zo. Ekyo kye kibadde ekirowoozo kyange, lwaki bizinesi z'abankuba kyeyo zigwa. Tukendeeze amalala. Use what we call frugality system. Be economical. Buli kimu kiteeke ku budget. Mbagala nnyo.